Ori ku Ugandan lifestyle amanya azisigaba muri shiri mwebale kugoberera enteka deka zonna zitubera tubatere dijo. Okay, ensonga eriwo yeyo ku kisaawe kyennyonyi Entebbe embeera eriwo era nga kino ekirango kigenda genda eri bankuba kyeyo mwenna abali eyo mu mawanga yonna gye musinzira okuba nga mukolera nammwe abatambuze ng'ogenzeko ebweru w'eggwanga n'ogamba nti nze kangende ndye ku sente zange mwattu ate nsobole okunyumirwa ensi kubanga obulamu bw'ensi bwa kiseera kati ky'olina okumanya ng'otambula era w'otuuka ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe mubeere aware nti emitwalo 11 oba ze twandiise ddoola 30 olina okuba ng'oyiseemu nazo oba tozirina mwattu oyinza okusiranira ku kisaawe ayina weesanga nti abantu abakulinze okwaniriza moral ebaggwaamu yes kubanga COVID test season eno wadde muve eri nga bamaze obakebera ne bamanya nti kategori status mu status weti then abamu ne babagema ekitegeeza nti ne bw'otuuka wano mu ggwanga era Uganda ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe still era bajja kukebera bamanye status yo so sina ansa yaakyo ku nsonga lwaki babeera baddamu okukebera ng'ate n'eri bakkebedde but nja kukubuulira ekiriwo mu kiseera kino eno okimanye simanyi nsonga ekiri mabega naye nga kyemmanyi kiri kimu kyekyo ekiriwo emitwalo 11 oba olina okubeera najo era wotuuka ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe ne bamala okukebera bulungi nnyo ojja kugenderawo basooke bakuggyeko samples bamanye nti mbutuufu ono ayingira mu ggwanga erya Uganda ali safe. Kitegeeza omuntu yenna ali eyo ng'olina mukwano gwo muganda wo relative yo yenna nga wandyagadde omukima ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe olina okuba omugumiikiriza that's one nti wotuukawo atolowooza nti yatuuseewo n'agenda abeera munda nga mwattu abakyamukebera COVID-19 nonno oluvannyuma lw'omukulembeze eggwanga okugamba nti yandituta mu January w'omwaka ogujja 2022 kati ndowooza baasazeewo ne bagamba obulwadde buno eno katubufunze bonna bonna abaali badde babuleeta nga babujja ebweru w'eggwanga katubafundize waneeno so ekyo njagadde kibagamba nga mikwano gyange ng'abantu bange nti mu butuufu mubeere aware olw'ekyo ekintu oleme kutambula ng'ogamba nti za kasente kange kali ku akawunti nja kuddayo ewaka nkale njoge no wadde gye kali olina okutambulamu n'emitwalo 11 egisobola okusobozesa okuyitawo nti tusanze challenges muzina nnaku ku bantu betubadde tutera okukima abamu nga kugamba munange mwami Segawa okimanyi nti kituufu ntuuse naye sente zange teziriwo sente ziri wa maama sente ziri wa muganda wange nkoze ntya ne weesanga nti olina okukwata mu nsawo n'osobola okubanga osasula expense eyo so ne tusalawo ne tugamba owaayi sindi buli muntu agenda tukira mikono ja Segawa Mulishini waluwa abatukira mbenganda waluwa abatukira muba babawe oba waluwa abatukira mikono ja bachara bawe so kati nenjagala mpassing this information ku muntu yenna gwe kikwatako era eddoboozi lyange nsubira nti ligenda kugenda wala oye naye nateekateeka okudda mu ggwanga lya Uganda osobole okubanga okomawo bulungi nnyo ddala kale ensonga bwezi kyo weziri saidi zeeyo oluvannyuma lw'omukulembeze eggwanga okuggulawo esipaati endala awo ey'ekisaawe n'agamba nti waneeno we bajja okukeberera abantu COVID-19 basooka nga babatwala saidi zeeri ku Lido Beach oluvannyuma ne babajjayo ne bagamba kati katubazze waneeno so awe baziza basobola okubanga babajirako ezo samples naye kyenandisabye government okuteekamu obwangu bwebeesaze okukola kino nga kino ti omuntu ava mu nnyonyi nga mu butuufu akooye
ngawulira nakanyama amuluma. So kyali badde kirungi nnyo wajja ne bamuwa oba ne bamukebera bulungi nnyo n'asobola okugenda ng'obudde bukyali kuba abantu batambulira ku program. Yes, omuntu bwatuuka ku kisaawe bakebere bamanye nti kati ono mulamu oba ono si mulamu. Yes, atali mulamu mumba bamanye kye musobola omukolera wamuteeka mu karantiini then abalamu obudde busobola okufunzibwa omuntu aleme kutuuka ku ssaawa kumi n'atuuka okuvaawo ku ssaawa emu. Omuntu aleme kutuuka ku ssaawa emu ate aveewo ku ssaawa nnya. So katusabe nti ekyo kikyukamukko mwenna mwenna abali eyo tovaayo n'ogamba nti nno bannange ekitunyigiriza ate gavumenti kino ate kino. Just gwe weetaaga kumanya ki ekyetaagisa gw'osobola okuyitawo otuukire ddala gy'onaabulaga. Tokansolinga flight yo n'ogamba nze sijja kudda Uganda kangire nga nkola kubanga batwongeddemu emitwalo kumi. Yes, mitwalo kumi na gumu bajongeddemu. Katusabe nti nno COVID-19 wanaaba aweddewo buli kimu nga kiweddewo mu nsi yonna eyo biru bajja kubanga bakijjawo kubanga season gye tulimu bannange abantu bangi nnyo batravelinga abamu bava mu Uganda nga bagenda abalala ne bava mawanga malala nga bakomawo ne bannyinaffe bangi nnyo abakomawo mu ggwanga erya Uganda. So njagadde kubalumirirwa kubagamba nti munnange oyinza obutabeerawo na muntu asobola kukusasulira abiru eyo naye gwe kenkenyini ng'omuntu olina okwebeereramu n'omanya nti kantambulemu n'ekyekkumi kyange. Bw'obanga otambuddemu ne sente nga za ddolo obanga zaaki nga weetaaga ozivunjisa n'omanya nti kati zino kanzivunjisa emitwalo kumi na gumu gisobola okubaako ne wegintuusa then ebirala naabiraba oluvannyuma. So awo omuganda omwangu agamba nti nno sente z'okwekebeza COVID-19 mwina ozijja muzemba mwina ozijja muzemigaati zo ne zibeera wali eri ebbali. Kale bwe bubaka bwe njagadde ntuuse ku mwenna bankuba kyeyo kubanga ffe tubeerayo eno nga tubaagaliza birungi byereere nammwe bannayuganda nga mupulaninga kugenda ate era okomewo waliwo abantu nga bafuula ennyonyi obugaali nga ye ayina okugenda swat tava ku nnyonyi agenda wadda agenda wadda mwattu bw'oba wagenda onatera okudda amanya kimu nti nno ako ka expense olina okukasasula onosasula ka akasente mubere beegendereza temukola ntalo kubanga ti ku kisaawe bw'otuukawo military yeeriwo ne poliisi n'abakuumaddembe bonna kitegeeza tulina okugenda tuuka okukolera lutalo. Yes, so mutambule nga mumanyi nti ku kisaawe kyekyo ekiriwo yo information gye njagadde embagambe okwongereza ku y'omwami esalina sibu gyasobodde okubanga ababuulira olunaku olw'ejjo. Nze Ssegawa Mulishiri, mwebale kutwagala, mwebale kutugoberera yonna yonna mawanga gye musinziira.